Ssentebe wa kkooti y'amagye Makindye Brigadier General Robert Freeman Mugabe yasalira abavubuka ba NUP abakkiriza emisango egy'okulya mu nsi olukwe n'okusangibwa n'ebbomu enjingirire nga 23 Oktoba omwaka guno. Kkooti y'amagye bano yali ebasalidde emyaka 5 ku musango gw'okulya mu nsi olukwe ate okubeera n'ebbomu yabawa ekibonerezo kyakulabulwa kyokka neetolako ebbanga ery'emyaka 3 n'emyezi 8 gye baamala ku alimanda mu kkomera y'ekigo n'ebawa ekibonerezo kya myezi 3 n'ennaku 22. Each of you is sentenced 3 months, 22 days imprisonment. Bano bawakanya ekibonerezo eky'emyezi 3 nga bagamba nti ebbanga lye bali bamaze ku alimanda lyali ddene nnyo nga limala okukola ekibonerezo. Bano babadde balina okuva mu kkomera Luzira ng'ennaku z'omwezi 21 ogwokubiri omwaka 2025 wabula olunaku lwaleero President Museveni ng'akozesa obuyinza obumuweebwa ssemateeka asonyiye abawagizi ba NUP 19 okuva mu kkomera gye baasindikibwa nga 23 omwezi ogw'ekkumi omwaka guno. Bano 19 bakulembeddwamu Olivia Lutaya ne banne. Sisobola kulemererwa ku kuteebaza Mwami Museveni okubeera n'omutima ogusonyiwa. Omwogezi w'amakomera Frank Baina ategeezezza nti bali mu nteekateeka okulaba nga bano bonna basiibulwa okuva mu kkomera Luzira. Tuli bategeka asuubira obujja nga tetunaba kusiba bajja kuba nga bafulumiziddwa. Abasibe bano babadde ku busibe bwa myezi 3 nga tubakuumira mu kkomera ery'ekitale. Okusonyiyibwa kwa bano kyaddiridde minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'abavubuka Balamu Balugahala okuyingira mu nteesaganya ne President Museveni okusonyiwa abasibe bano. Balamu awadde amagezi abawagizi ba NUP bonna abasonyiyiddwa okwenyigira mu nkulaakulana za gavumenti omuli PGM n'emyoga. Waliyo akasente kagabwa miliyoni mutandika okukola bizinesi very serious. Tuve mu byobufuzi abagala okwesimbawo mugende mufune kaadi z'ebibiina byammwe mwesimbewo temwetaba mu kwekalakasa. Ono era alabudde abavubuka obutenyigira mu bikolwa bimenya amateeka nga bakozesebwa bannabyabufuzi abenoonyeza ebyabwe wabula singa baagala okwesimbawo abasabye okuyita mu mitendera emituufu. Mwewala okuyingira mu byobufuzi ebitabagattako mumale obudde bwammwe bw'obuvubuka nga munoonya ssente nga bwe nali. Minisita Balamu era agambye nti n'abo abakyali mu kkooti y'amagye abatakkiriza misango nga bakyawozesebwa mwetegefu okwogera ne Pulezidenti basonyiyibwe. Naye n'abakyaliyo mwena abaagala okubayambako nze nja kusigala nga mbayamba ofiisi yange nzigule mumanye amateeka muyite mbalooya bammwe. Bano baali 32 nga bakwatibwa mu mwaka gwa 2021 okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Judith Nalugwa yakusakidde eggulire lino.